Okugejjeza ndiddemu era senga nsiŋŋaana ra'u nga ya sukuunu, ng'emabega gaayo waliyo kasira, naye ng'emaaso gaayo ga ra'u eyo waliyo ennyukuta egejja nga si ya kasira, ennyukuta egejja eyo nga teriiko ki kasira eri emaaso ga ra'u ya sukuunu, awo tukola ki? Tugejjesa. Ekyokulabirako irsada, toga irsa ir, emabega waliyo kasira, yes, ra'u ya sukuunu, yes, naye ate mu maaso gaayo waliyo ennyukuta egejja, ate ennyukuta egejja eyo ya fatiha si ya kasira. Kitegeeza nti ra oteekeddwa okukola ki? Okugigejjesa. Ntuga irsada, qirtasi, qirtasi, firqa, mirsada, labil mirsad. Fakiti bigambo biri 5 mu Qur'ani y'ekitiibwa, bigambo biri 5 mu Qur'ani y'ekitiibwa. Ekigambo ekisooka kiri mu Surati Tauba, aya y'ekikumi